الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uganda, your brother Anwar Kawes from Chotira, Uganda. Chotira, Uganda. Eranga abuno budde ndi wano. Wadi Khalifa, wano Dubai, United Arab Emirates. Kozi, nesonga jiba dita okogira kuruna kuruwa lero. Waluwe chafare chumu. Omusajja sahaba aitibwa. Omusajja oyo, bamuyitanga Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, waluwe chuluna kurumu. Yaline ngamia zali ziita e Madina. Bwezaite Madina nga zimu kutambula zigenda, obudde obwo waliwo kolas kati enfuufu n'efumuka, omusinde ne gukuba nnyo. Ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliwo ne mama waffe Aisha radhiyallahu anha. Kakati wakati awo kye kyatuukawo, mama waffe Aisha radhiyallahu anha awulira omusinde nga gukuba obw'eŋŋamiya ennyingi, bwatyo n'abuuza aqamati lqiyama, abaffe olunaku lw'enkomero luyimiriddewo? Essahaba yaliwo n'amugamba nti la bal jamal Abdurrahman bin Auf, ezo zibadde ŋŋamiya za Abdurrahman mutabani wa Aufu z'owulidde zikola ki? Zikuba. Bwatyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakiwulira n'abeera ng'ayogera ebigambo bino n'agamba nti wal akhiratu khayru wa abqa, nti n'olunaku olw'enkomerero lwe lusinga okubeera olwakabi ate lwe lugenda okusinga okubeerawo. Bwati bwe yakyogera sahaba omu n'agenda eri Abdurrahman bin Auf n'amugamba, otiisizza maama waffe ng'eŋŋamiya zo ziyitawo? N'amubuuza nti no madha qala nabi sallallahu alaihi wasallam, bamunyumiza sitoori ebaddeyo, abuuza nabbi ayogedde ki? Bamuddamu ne bamugamba nti yagamba nti wal akhiratu khayru wa abqa, nti olunaku lw'enkomerero lwe lulungi okusinga era lwe lugenda okusinga okubeerawo, nti lwe lusinga okubeera olulungi era lwe lugenda okusinga okubeerawo. Bwe yakiwulya bw'atyo n'abeera nga yagamba nti eŋŋamiya zonna ezo nziwaddeyo fi sabilillah, nziwaddeyo mu kkubo lya Allah, zigende zikole ku bintu by'obusiraamu. Bwe kityo kyengezaako okugyayo ki? Tebasajja baazimba ensi, bazimbye ebintu ebyotuukako olusasamala. Tunula ziri zihoteeri, soko tunulire zihoteeri eziddiridde Burj Khalifa zokka, sente ezibalirwamu trillions of money. Obantegerekese, kino kye kizimbe kyasinze obuwanvu mu nsi yonna, naye ebyo byonna bigattagattagotta byonna byonna. Njagala ompulirize ng'otaddeyo obwongo. Wal akhiratu khayru wa abqa, ekiyama kyekitagenda kumenyeka, kyekitagenda kusesebbuka, kyekitagenda kuvaawo, kyogenda okubeeramu forever. Bino byonna bya nsi, kuyitako obuyisi nga biggwaawo, naku bbiri nga bakubika. Weetegekedde ki mu maaso ga Allah? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuyitirize nnyo okusaddaaka n'okufaayo okulabirira abakadde bammwe n'okuyunga eŋŋanda n'okubeera nti nno ebintu by'ensi tebikumalaamu nnyo, ogezeeko okukola naye ng'oyisa mu halaali. Obwenzi tubwesonyiwe. Assalamu alaikum.